Eno video ya speed kubanga mwana muwalono ali mu buzibu bwa manino mutera bila kusubscribinga ku ka YouTube channel kaife ba kadama mwena musobola okusharinga video eno oba osobola kuja ku TikTok yange wasobola otolayo video eno yabange sobola okutambula mwana muwalono bamja bamoperating omutwe bamoperating nolubuto. Right now she is in a critical condition taidi chiche bamoperating era obulamu bwe buli mu matiga nga yayidira mu kampani ya Oreb Services. Mwana muwalono mulijja kumwewulirira ku ngali kwogera such that wobangoidi family ye oboidi omuntu yenaye n'asobola okuyamba bambi osobola okumutuusaako eno video yabanga ayamba mwana muwalono. Mukwano gwe gwali naye n'asobola okunsindikira video eno ya sindikira ebifaanani era ya sindikira n'amaloboozi ag'omuwala ng'ali kusaba buyambi gye tuli. Muganda wange oterabira ku subscribinga. Oterabira ku likinga video eno. Kubanga buli wona agilikinga muganda wange edda kubanga esobola okutuuka ku bantu abasobola okuyamba akadama munayifono. Kambalekere ku video mukama abawo omukisa. Jo wani olaba wanowe bamusala mwana gwe wanowe wati chuka niwe bati olaba na wan olaba jo wani wan nawo basala kati basala wa mirundi ebiri owalabi then no mutwe tengero mutwe bagwa samuganda wange kashi yalinge mu group season nazonna twagala bwenkanya Ayagana kudda wakamulwa tasa tamulo mulaninge giye kyusa. Amanya gange bampitana mpija Rashid. Muli mutaba mikwano abami n'abakyala bonna abandaba. Nafuna obuzibu. Ba. Najja Saudi kola. Naye nafuna obuzibu. Naye kanga ndi mu ddwaliro. Nga bangamba mbunagwa naye. Nebuzo omuntu okuva waggulu kugundi kuba bangamba nava ku kiku kalina nengwa n'ate kampuni ya balage ebigundi kampuni ya kalina kampuni yange ya flat wano yafuna obuzibu ha wano wafuna obuzibu neno ne wali walala na wano na wano No mutwe babu bajula. Bambi asaba buyambi. Afamu no musaye. Tasobola na tambula. Yetaga medication ya mangu. No kulia tubuka kabukasi. Njagala kudedi bwana bwange bambi. Nebya yogera tebi kwa atagana. Ali ku deportation ya dama mubajita sakani. Omwala buya mwala bieko, omwala buya ze, kulise kufina gamba nti. Ya. Uli alhamdulillah. Mbranzo ngate bamu. Bambi ya sababu yambi. Sababu yambi, taina chasomela kogela. Sebe. Mbe mwuzize musu yangu buwana wange kuchari butu. No. Yeye mbela jali mu ayagala kudda waka bamusala o abamusayi taina nango taina kintu nachimu taina chi bamulese ne bamusula obusuzi waneno mami mutuyambe nafe mutuyambe twagala kudda waka sija kudda mukuleka buto guma tokaba ogenda funa obuyambi. Ogenda funa obuyambi.